Shamim Malende jebufuddeko yatwalibwa mu ddwaliro e Lubaga nga biwalattaka mwe nekyo ndowooza mwakimanya. Kyenzikiriza oba naawe ekyokkiriza nti Honorable Shamim Malende yaweebwa akanywe okawulire. Nekyo mukimanyidde ddala bulungi. Ng'era bwe nabagamba nti Yoweri Kaguta Museveni ye ne Stani amayisa bagafaananya, Stani asinga Museveni myaka naye nga gamba yisa bagenkanya sinakindi nga Yoweri Kaguta Museveni asingako ku Stani. Nti ebinkola ya Mukama Katonda buli lwala bakola ekirungi asiima musiime era amwongera ka amagezi n'okumanya n'okutegeera asiima musiime kubanga ekyo kyaba akoze kyaba yamutu mu nkola. Enkola ya Stani buli lwala bakola ekirungi apinga kipinga endowooza ekyo mwenna mukimanyi. Stani buli lwala akola ekirungi apinga mupinge. Kakati Honorable Shamim Malende oluvannyuma lw'okubeera omusaala, oluvannyuma lw'okubeera eggala essajja, oluvannyuma lw'okubeera endogoyi mu nsonga z'amateeka okuwolereza abaana bonna abakwatibwa obwemage naddala abo abawagira National Unity Platform free of charge. Kino ekintu kyaluma Yoweri Kaguta Museveni kubanga yo omutego gwe guba gwakututigumbula. Shamim Malende n'avaayo n'agamba nti ono talina musango, n'awozaako ekisobose ne batimbulwa. Abagaaniddwa ne bagaanibwa naye nga ye paati ye mukazi wattu agikolera ddala bulungi. Ekintu ekyo kiruma Yoweri Kaguta Museveni nga bw'omanyi nti ye Yoweri Kaguta Museveni tasanyukira matendo kubanga ye Stani tayagala bakola bulungi. N'amuwendulira kanyo kawulire nkiddamu, Yoweri Kaguta Museveni wawa Shamim Malende kanywe okawulire era oyagala kumusaanyaawo oluvannyuma lw'okubeera omusaale ennyo mu nsonga z'enkyukakyuka kubanga Yoweri Kaguta Museveni toyagala bantu bonna bagatta ku nkyukakyuka. Yoweri Kaguta Museveni toyagala bantu bonna bagatta ku nkyukakyuka. Y'ensonga lwaki buli agatta ku nkyukakyuka owulira oyagala omusanyewo. Eno Uganda oyagala gireka matongo, buli muntu oyagala ategeerere ku ntegeera yo, oba ssekyo ajja gy'oli ng'ategeera nnyo, oyagala omuggyemu obwongo omufuula omusiru. Y'ensonga lwaki n'abaali abagezi nga tebannakwegattako baafuuka abasiru kubanga toyagala muntu yenna yetegeerera. Oyagala nnyo omuntu Museveni gw'otegeerera. Y'ensonga lwaki oli kaweefube okuggyamu abo bonna mu Uganda abaalemera ku mazima. Y'ensonga lwaki oli kaweefube okuggyawo abo bonna mu Uganda abeetegeerera. Honorable Shamim Malende wamuwa obutwa. Era we njogerera essaawa eno balaga nti obutwa bumuleeze n'omusaayi gutandise okumuggwamu singa tewaabeerewo kikolebwa. Naye era nga bwendera okugaba bannayuganda ffe tutanyiiga kubanga buli kibi buli kikyamu mwami Yoweri Kaguta Museveni akitukoze. Naye ekyamazima tukkirize tugaane naffe nga bannayuganda tugaanye okunyiiga. Eno ensi egenda tutuuka ekiseera esigala amatongo ng'abantu bonna bafudde baweddewo olw'ensonga nti waliwo omuntu ayagala okukola obwakabaka mu nsi yaffe, olw'ensonga nti waliwo omuntu ayagala okukola ensi ye mu nsi yaffe. Mwenna mukimanyidde ddala bulungi nti Yoweri Kaguta Museveni talina waabwe. Essaawa eno Yoweri Kaguta Museveni anoonya waabwe. Y'ensonga lwaki alwana nnyo okukola ensi ye mu nsi yaffe. Naye awulira talina ngeri yonna gy'akola nsi ye mu nsi yaffe nga bannansi naddala abamuga kino kikyamu tasoose kuba malamu. Y'ensonga lwaki atigumbula buli bannansi naddala abo abalinamu ensa, omuntu alinamu ensa y'oyo agamba nti Museveni kino kikyamu. Kakati abantu bonna abalinamu ensa Yoweri Kaguta Museveni afuba nnyo abeeriminetinge, afuba nnyo abaggyewo lwa nsonga nti talina wadde nti ne gye tuyita ewaabwe e Rwanda ne Kagame tayinza kumukkiriza nti jangu obeereko wano. Kakati anoonya kika. Yoweri Kaguta Museveni bino bye balimbalimba ng'ensi
Musima nyanga, biyowe likaguta Museveni, mwana, mujana nyina, badja wano, ngabato, badja wano. Museveni wajango umubiwa kumazi mu Uganda. Woyonebu ino nja kumuleta. Museveni okuyingira Uganda wajango umubiwa kumazi laika kulimbansi. Chikufabu towa beranga mu Uganda, neta sebo towa beranga kumu Uganda obutobu. Aba kumanyi, bakumanyi. Aba kujukira, bakujukira. Biyowe likaguta Museveni wajanga pirate. Mu Uganda, kakati saa wenu, wayagala kola nsiyo, munsi yaffe. Ayata chana kunyo, wawuli angatoso wala kola nsiyo, munsi yaffe. Ngaba nansi na dela abali mwensa, bacha aliwo. Wawuli angaba nansi, wayagala kusoka beli minetinga bona, wayagala kusoka kubajao. Because ochimanyi, nti wali wabandu wabata kola angamu, togwa tadova, kijogu chusi zaje guda. Bogu chusi zeno utunule, nonga kutunule. Echari wa dechivi, obo sango kole nsiyo monsiya, finenga na potuleke dobu lamu. Neche unyi sanyo, omwano omujana nyina, okwagala okusikira tata omu maka. Nenga ata ulira, tayagala musikira ngaba na abana be nyine aba wakata sose kubati gumbula. Yoyowe likaguta Museveni. Kakati wonaba ntuwa bali mwensa, agenda abano gampola mpola ngobu kola kumuti. Agenda abatundula mpola nga tundula vanila. Agenda abajjawo mpola mpola. Waline wafo na kosa mkosa dobo zirenti chino nedda. Weyawulira nga ina kuvao mwe musango ya tusalira. Ne alaba onalebo Shamim Malende nga ganga yono wasibye wachi. Awulira nga alina kuvao. Kubanga achiraba kawala kato. Kagezi nyo. Kakate agala kagemba nga tikana mufu ukira nyo tizibu yensonga luwachi ya kawadogo tuwa. Yowe likaguta Museveni fiwe tuwa kulira ngo tuwa butegewa mese. Na yono musajja, obutuwa butega bantu. Museveni, nabagami entistani ya musinga miaka na yama isa bagi kanya kubanga tekniksi ze bako zesa zezimu. Sina chini netima ya musinga ko. Stani obutego wokufa ko zesa bunji. Onamutila wanolia mutila wali onamutila. Kane Museveni haine ya masasi, haine yomu benji, haine yomu tuwa, haine ya gaiso. Buli nzita Museveni ajirina. Kakati neona lebo Shamim Malende. Wemba sabida baganda bangeneba njinaza. Mumuteke musala. Kubanga tumwetaga. Awavude Shamim Malende ania inzo kudawo. So tusabe nyo komredi wafi. Ona lebo Shamim Malende. Mama Kampala. Mukama amwe chance nengo mumpembe. Ye amwetaga mufu. Yeyo welikaguta Museveni, amwetaga mufu kubanga yeyo welikaguta Museveni, arango omuntu owettima atego obutwa. Gwotego obutwa ngo ina gweyagala okutolina jana mugamba nti nedda tonywa buuji obwo. Ono yabuteze kimunyiiza nnyo. Kakati n'obutwa bwa Museveni, obwagala okutta abaana bonna. Shamim Malende janaga nti nedda, omwana tomuyingiza mu kkomera. Taina musango, kakati ngono mutega butwa. Nagamba lwacho obuse mmese zange.